musese yali singo bara bara solo twali pete after pete pete after pete after pete after pete pete after pete pete after pete after pete no musese yali singo bara bara solo olwale no mugenda kukitegeera okunswa aje mutyoga ninga atasomesa mugenda kutigira olwale kuki ojja kukimanya ngaobuzikuli nze njagala ngaobufunye empoyo okuswazibwa nkoyo okuswazibwa nabagamba nti wano twagala tusome twesimbisa ekintu ekibiina kyonna naye musajja nenkeera ngo nembasomesa nemugenda mukole bulongoto nga bwe mwakoze era ffe tusinga okusemba mumusinga okusemba kawaayo okusamba Kakati itaua. Nchi nyangu jira. Nenda kuoro. Nchia inaba nabu kuba. Nombole banga kwa wawaya. Yoli nchani na mungu magenti. Bwa sebu. Bwa. Tedele tedele. Nchi mbio tedele. Jaya jayo. Akapita kwa kakati. Nawe sebu kwa jako. Nekwa mune yongela yeyo yoyo wa semba. Era muja kuda. Olo tukwati. Dawu dawu. Tedele. Terera omulala nga bwe wateekateeka njagala nkubuulire yakakuba mmeka kumi yaawe kumi na ttaano abiri asatu otandise kweyongeza kakati ja kati kwejangu wafunye satu kiziyitawano itawowa jo nyangulira njagala mbabuulire ebintu byokusoma mubitwale ngaensonga enkulu kati bwe mbanga nsomesa otekangayo ensonga otegere gwagwagwagwa terera gwaniamajaku yenze kaso kasomesa olimalaganye nawe ndowooza kati nkulu terera eri ajoni saali kugambye oyagala kunkuba yetekasomesa jo agaana okukuba ekibiina kyange ngaokirekulira emboko afterbtitatitica tonitosoma baaakuba buli wembansanti naenda kukuba buli wembansanti tereda nyena banna abakuba tica wafo nokumwagalayo mama ani ekinkulu mwagala ani abagambye okunyimbira omulala obani abiyigirizza obuyimba bwampe okunyumira gwa galamire wansi sikyayagala kuddawo galamire wansi yengogala galamire wansi abange abayizi mbatadde mugende olina ensonga ey'okuddamu wano ogera ofukameddaawo ng'owanise emikono waggulu ono ali ku kibonerezo mugende tunyuse mugende ŋenda kuba kuba ate kati genda C'est la bureau.